Abayambi baba RDC ni bara sisi abawera bisatu atano mubana bamaze banga lya wiki bili nga batendekebwa n'okubangulwa mu byobukulembeze kyankwanzi. Olwaleero bano lwe bayisiddwa amyuka omukulembeze w'eggwanga Jessica Alupo. In our area, in our country, in our districts, but do so under the law. Saba Minister Robina Nabanja, yabadde omwogezi w'enjawulo ku mukolo guno. That one of the major responsibilities before you is to ensure that the President's manifesto is implemented to the latter. I know you were identified because the President found you fit to represent him because of your mobilization skills. Nabanja era asabye abantu bano okubeera ekyokulabirako mu district ez'enjawulo gye bagenda okuweerereza. For example, you can't talk about education. You can't talk about agriculture, the 4-acre model, when you yourself you don't have even half an acre. Minister w'ensonga z'obwa President Mire Babalanda akubiriza abayambi bano okwewala okusuulawo emirimu gyabwe nga baagala okwettanira ebyobufuzi naddala ng'akalulu ka 2026 kabindabinda. You should avoid being so ambitious, such as in immediately wanting to contest in 2026. You should concentrate on building a foundation of your future for at least 10 years. So you can gain experience in leadership. Abayambi bano baweebwa emirimu gino gye buvuddeko mu kaweefube w'omukulembeze w'eggwanga okwongera okunyweza okulondoola emirimu gya gavumenti mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo.